Hene so kujingira te twaza musango. YouTube channel. Hey, ayate bana febe fude banyini mu. Tibe basalao afurumana ingira. Hey. Bebagaba pamiti ofune wakafu era mateka gamu kama bagalwanyisa befude bajo wajito bazanyisa aligambi akayimba kyakapa ne kalaka kafu river rap nonya oyasobola ngolaba ngolaba music wanga asobola kweyongera yo maso wali omunanga alaba nagamba bichebe byayimba ne baba walaba nagamba omwana ono nga nyimbide bulungi bamuteke mwesenge asobola kunnonya okunkeberako bampita izebento genda ku YouTube kwendi video kujezeliezo olabe nyimba za kwezi tambula genda ku Google teka mu izebento bagenda kusoka bakuletera we byokulia olo kuletera byokulia bakuletere nange izebento kenyini enyimba za fezo nazo na kwezili na yewe nango olieyo ngo olaba kisoboka nga dusobola kwatagana noteka mu kasente ne tutambuze endongo endongo negenda maso bagenda kufuna atya simu eri 0 7 5 7 13 Nkaga ana musambu. Jidem 0 7 5 7 13 Nkaga ana musambu. Onko nako netuogera ku nsonga gisobola kwasaganya mweno kuba neetaaga mu amaanyi agenja wole. Kintu kyonki wulira nkisobola. Nkye wulira nkitegeera na ya amaanyi ga finance. Bichi byosobola. Byosobola okukyusa mu music wa Uganda. Bienso wolo kukyusa music wa Uganda nze nganzo omuyimbi bingi ekisokera ddala abayimbi abasinga obungi tulina bayimbi abayimbi bayimba naye nga bayimba CDs nsobola okuyimba live bulungi music ekika kyennyimba nsubira nti nizo obuta kinyonyolako kinene nnyo naye omuntu nga yeke nyini amulabyeko ba namuwulira awula nti alimu ekyenja olwo ku music w'abayimbi abalala n'owa abalala si mubi mulungi naye wange nina ekyenja olwo kyenakoze ki kyenataddemu ekisobola okuwoomera omuwuliriza wasinzidde ku ki okujja okuyita okusaba obuyambi ne bamanagement okusaba management kintu kizetowa muganda wange nga bw'omanyi endongo ye Uganda kutoba kubira ddala ku audio kutuukira ddala ku buli kimu yeetaagako omuntu ayamba nga toli bulungi nga nze bubanga weesobola financial oba osobola ogezaako naye nze neetaagamu ayamba financial neetaagamu ayamba ku promoting music atambule ebintu ebifaanana bwe bityo nze nganzo omugugu munene sinza kumalako taata ne neetaaga buyambi bwa muntu yenna asobola osinzidde ku ki okuba emmeeza okuba muganda wange manager tomuntu gwe kongo mwefuula sikisobola nalabyeko ka kripa wakayise mabega ku muganda wange sijja kumwogera kamweso niwe naye waliwo ebyayisaawe mabega kintu kibi nnyo nze nganze ogwo omutima sigulina nganze izebento bwe mansazeo okwatagana n'omuntu siraba nsonga lwaki nneefu bagamba muba bagonvu nga mutandika zibugonvu kisinzira ku mutima gwa muntu ng'omuntu waliyo n'abalungi munnange nga batandise ne management yaabwe kuva wansi ne kakati nga bakyakola ki nga bakyali nayo ne wabeerayo n'abatandise ate ne batuuka ne beefuula kwegamba kisinzira ku mutima gwa muntu nenze nganze izebento ate nze sibwe ndi taata ngala manager musajja mukazi sijja kwawulamu nti mukazi oba musajja yenna aba asobodde okulaba nti tusobola okwasaganya ekintu kino ajenze sirina buzibutukole kyekyo sijja kwawulamu nti mukazi oba musajja omukazi ayinza okwanguwa n'akola ebirungi munnange byo tasuubira oba ate omusajja n'ajja n'antegeera era n'akola ebirungi batya bigambo byo namawulire muba nebyammwe waliyo ebaita okumanaginga n'okudamaginga abamu bakola byombi bwe kibamu okugumya omugongo aye ze ensonga zisobola mba njagala omuntu nga ze tukole business twogere ku business tukole business tutambuze ekintu mu bulungi so si kukwakulizo so okufunya omugongo tulabe ekiddako ebigongo byakalubakaluba dda bwetwala eyogero gifunya tegiikutuke
Local brother. Amanya. Amanya Jenze is a bento. Yeah. And the performing artist. Tubayite batya ba rising stars. Ekigambo upcoming kira bikabulala nyo. Kinda bikirabulala nyo brother. Nenga ndi rising star bampita is a bento. Ndi mu na Uganda banzala mitiana wali ku nsalo za Gomba ne mitiana. Owangalira wa. Mpangalira kadde kano kibiri. Kibiri. Kibiri busabala Lord. Somba mutufu kuita omuyimbi we kibiri. Mpangalira kibiri. Of course. Kadibu mpito muimbi we kibiri atobo nkomeza ku kibiri ndi muimbi wa Uganda akadde kano chechidda kecho soko boche tulabe.